bakyala bannange musiibye mutya bannange obadde okimanyi nti there are things that we really do and these things actually piss off our men obadde okimanyi waliwo ebintu byetukoing or unknowingly naye nga really abaami baffe bimamalamu amaanyi nga tebabyagala ebimu tubikola tumanyi ebimu tubikola tetumanyi so ebyo byenzisa okwogerako olwaleero ebintu bye tukola nebinyiiza abaami baffe oluusi tuba tumanyi oluusi tuba tetumanyi so banange eyo puroguraamu ya leero kyentuntu engenda okubeera nga mbayitiramu olwaleero so bannange oba ng'oli mupya ng'oli eyo nga weetaaga okubeera ng'obeera mu relationship eri happy nga always happy and glowing like me please subscribe nga ku channel eno I post videos every single day okitegeera ndi different kubanga buli lunaku buli lunaku newaayo okubeera nga mbasomesa everyday mpostinga videos ezigenda okubeera nga zikuyambako okukyusa obulamu bwo okubeera ng'omwami waakwagala okitegeera ngabeereyo ku mulimu gyange nagamba n'akakyala akunkaagala wayi kubanga omwami wo oba okola ebimusanyusa temulekeraho okola ebintu ebinyiza abaami ya kyekyaleero bannange let's get into the video for sweetie, welcome back to my YouTube channel. Banange mbagala nnyo. Mbagala nnyo bakwano bange ab'e Qatar, ab'e Saudi, ab'e Turkey, USA, Oman. Banange ba sweetie, India, Rwanda, I saw some from Kenya, Uganda, you people are the best. Mbagala nnyo and mostly abali muyo ibanange mumpagidde nsimbye mwe mukute number 1 bendera mwe mujikute mwe mujiwanise banaye mbagala nnyo abe Canada mbagala nnyo mwenna mwemba nga simenshoni nze ensi gy'olimu naye ng'okimanyi nti ondaba bambi I appreciate mbagala nnyo I don't even know how to pay you back you guys just know mbagala nnyo era nsima byonna byemukola so omulamwa gw'olwaleero nzizza okwogerako n'abakyala n'abaami musobola okubeerawo ne mumpa ku matu kitegeera ekiriwo kiribwe ekiti ffe ng'abakazi waliwo ebintu bye tukola oluusi tuba tumanyi oluusi tuba tetumanyi nti really bipiisinga off abasajja baffe nti bibanyiiza waliwo ebintu bye muyina okwewala ng'ebintu bye muyina kubirekera ddala nemubiviirako nno ddala obanga oyagala okubeera mu relationship ennungi etaliimu kuyomba etaliimu kunyiiga eva ng'oli happy there are some things you have to change okay first thing first ekisooka essimu y'omusajja kirabe ng'etali a man's phone ne bw'ogiraba ng'agiresawo ng'owulira muli waliwo ekikubanja muli owulira waliwo ekikusiibwa kikugamba bannange tunulako bannange kebeera bannange kola oti gikwata gigambe essimu gondaba sigenda kukebeera ne gunkemutya teeka eri tokebeera because you know why My dear, whenever you think of checking your man's phone, when it changes to be the clever, trust me, if you open it, you're going to find exactly what you're looking for. So if you want trouble, you will get trouble. So if you want to be happy and stay glowing and happy, my dear, nsimu jireke. Because if you're so bilo sangam, you're not jabi sangam, baby. Hey, but all I was anti ogenda kubeera onyirira nnyo era okola byonna olowooza nti ayinza obutayenda abasajja babazaala nga bo bali bwe batyo the orest cheat but what do you do to keep him in that even if he cheats he's
still going to come back to you. There are things you need to do. Okay? There are things you need to do. Biyo ino kuberanga. Bimuletero kuberanga. Nganebwalagawa. He is going to come back to you. Okay? So mkwano. Ese muzireke. Ese muzabasajja. Muzireke. Muzesonywe. Ashtegera sweet. Number two. It's about his lady friends. Bobango vado ni oba mo taxi oboli kuboda. Oba you have been walking around and you met him somewhere with a lady. Don't go straight to him and be like, ana nguwana ye, enanze, enasate kori chen. And you start causing a scene in the middle of the road. Ya uo yomba uya same evitagasa. You start nagging. Na yenga tomanyi. Tomanyi omuchalo no gwali na ye amuita atya. Amuita atya. Oyinza okuba omusanze na boss we nga boss we mukazi nga tomanyi. Oyinza okuba omuchalo we gw'omusanze naye nga ye amuyambako okufuna omulimu gwali na gw'ogenda mu mugobako. Oyinza okuba omusanze na muganda we nga oluusi tomumanyi. Ayinza okuba relative. So oluusi mukozesenga emitwe. Don't just jump into conclusions, my dear. Wabeerere mungu omuntu omwami wo omuwe kitiibwa bannange. Let's say nze njagala okole bw'oti in case nga situation eyo gituseemu. Let's say obadde olina wolaga n'omusanga nga alina omukazi gw'ali naye oba obasanze bakisinga oba in a romantic way. Ogwasobola okweyisaawo n'omulaga nti omulabi. Omukyala ategeera kino kyakola. Cause wona sirika kiyinza okuhatinga ennyo. But you have to play it in a way that okozesa bwongo. Osobola okweyisaawo gwa n'omulaga nti omulabye. N'omulaga nti nkulabye. And you keep quiet. And you go straight home. Trust me, ne waka ajja kuba atya okuddayo. Ne waka. Ajja kubeera atya okuddayo. But you eventually come back home. Wakomayo omukuliseeyo. Mugambe kulikayo ssebo wange. Kulikayo omwami wange omulungi. Bwe kaminga dawuni tonaginga. Lelo like an envelope. Sweet. Lelo. Calm your nerves down. Nywa kachiayi. Okakane. Mwami akomeo. Omwanirize. Okitegeera? Omwanirize. Obufumbo tebufunika. Bw'oba obufunye saagala obufirwe because of stupid issues. Olowooza waliwo gwe batayendangako. Do you think there is any woman out there who is very lucky nti nze? They have never cheated on me, my dear. These men cheat. And it's not going to change today because it's been there since the beginning of time. So, it's not going to change today. It's not going to change in your marriage. You just have to do a lot of things in order to keep him. Alemena kudamu kwenda. Yon tubi oko, lulusi fetu vale tero kwenda. Go wako maokaka na mkuli seyo. Fumbe mele ye. Wate mele jimutele kudani ingi mwe. So, ano mwili sako. Genda ambulidi. Wobo ya gana muwe nako. Tadjano na kuingi. Tadja kubatia. Katige muli agenda kuda wagambe. Oba roza achi. Oba planning achi. Oba yansunye. Oshitegera. You keeping quiet. Techigenda mule tera kuloza anti you're stupid. Oyu yoria wantoina wakulaga. Chigenda mule tera wakulaga. Chigenda, cause I know some of you in the government. If I don't act, he's going to feel like into a sina magazine, into a sit again, into a sina wakulago. I'm very cheap, net damn kwano. Questions zage no bana zomu twenga lo za chichom planning. Zigena kubela nyinji. Nga tiny nana bude bloza kweto wecho lo za chali ukuloza. Oshitegera. Agenda kubela o.
nga yebuuza ebibuuzo oba omukazi ono andowooleza ki oba agenda kunkola ki yeke nyini he's going to kneel down before you if he loves you and he will be like baby I'm sorry and if you get that chance baby if you get that chance tomuleka nakumalawo dakiika emu kwata emikolo mugaye baby mukabambi tonfukamirira ndi mukyala nze nina okufukamirira mugaye mukwano nkusonyiye mugambe nkusonyiwe nkusonyiye era nkusonyiye jangu mbulire nkuwe naku okitegeera you go in the bed and blame the devil kalas because you're not going to change what happened whatever happened happened and you cannot do anything to change it right now you cannot turn back the hands of time you're not going to change it kyabaddewo togenda kujja memory mu mutwego it happened what are you going to do you have to move on yeah you have to move on oyina kukyusa okitegeera so number one ebadde kibadde ku simu ekirala kibadde ku ba lady friends ne bwoba omulabe naye sonyiwa omusajja wo omuleke you move on okitegeera tonoba obufumbo luzaame abaana banoonya obufumbo gwe ojja kudda weesirwaze mu muzaazi n'omukazi nnoba ojja kutambula ogende ajja kusigala ye ayina abaala basabula ekirala ekipisinga ofa abasajja buba bukyafu banange nina There's one TV show I watched one time. It was called Kalondozi. Yes. Na yenga most of the programs I saw banange ngavasajja makwati bwetu. Sango tunulirwa ogusenge banange ngenga senga chafa gwe gajudawo. Buli wamu adugala. Musajja agenda kuzinira ati ambulirwa obuchafu. Ebintu emumbi mukola simanya bamba mutegeera. Oba mba temutegeera I just don't understand naye muba mulina okukyusa mba nembeere bayonjo ubeere bayonjo ebintu ebimu mubikola nga temumanyi naye bibanyeeza byabatama they're no longer interested in that omusajja omukubiddeko essimu oba tapiikiiza omuweza meseji tagize oba akomyewo leeti notuuka notandika okuyomba you start nagging why I called you did not pick your phone was off I sent you message you did not reply see the time you're coming back home baby kakana kubanga oba tomanyi kikyayiseemu musajja watu ayinza okuba abadde n'ebintu bingi byabadde akola that day ayinza okuba avana kuwona batemu Now instead of him coming back again, one challenge no mukakanya, you're just there nagging. Abasajja bakoowa, abakazi abatategeera, abakazi abaagala ennyo okuyomba. Men no longer want you. They don't need you in their lives. Kakana, ono omusajja yakuwasa sigwa muwasa. Ne bw'obeera nga gwa muwasa. He's helping you. Living with you, he's doing you a favor, baby, because wa muwasa. So you have to respect him. Unawera babu. Ne wobe ane sentezi. Tia toge enda kuchusa mwami. Kubanga to ina ambolo. Washitagera sweet. To ina ambolo. Echo chukufulo msajia baby. O ina ambolo. Wezo wakubo inasena yu ina ambolo. Chievuzi. Boba to ina ambolo. Nga mmaguru gomuli mumana. Baby. Kaka nasala pressure. Lelo. Omusajja mwachiti toyisa omusajja maaso bakowa bwakoma obuzo kyo omusajja ovaawa wabanga yafudde wakanga akugambye nti aligenda ku mulimu agenda kola gumukuliseeyo ng'omuntu ava ku mulimu aba akomye kumi za kiro mukuliseeyo ng'omuntu ava ku mulimu okakane toyomba okitegeera ekirala abasajja kye bakoowa mukwano olaba olubuto luno olina okufiidinga omusajja wo abakazi abamu omusajja akuwasa akutadde ewaka oluusi olina yadde omwana olina yadde akayenje akulekeddewo sente z'okkameeza
nakoma ongera tofumbi ngatofumbi ngolusi sente zya kulekedde ugulemo mmere wazikoze mu njala mwaganye njale zeziba songodde nakoma baby I'm hungry and you're like yeah let's go to McDonald's let's go outside you want your man to eat out ngaya kulekedde wo sente zokozesa ngaya kulekedde wo sente zokulya Bane mufumbe mmere. Mufumbire abambi bamwe emmere. Mubafumbire. Woba tomanye kufumba. This channel is there to help you know, my dear. Videos zange zisinga, most of my videos watching. Scroll down or watching videos ziri zisinga za kufumba. Yiga jamwezo funa choyigamu. Okitegeera omwami omufumbire emmere. Ekirala abasajja kye baakoowa baakoma okuba mmemmano omusajja wabeera nga yakuwasa yakuteeka ewaka ekyakujja ewammwe kumufumbira kumuwa kitiibwa na kumuwa mmana na kumuzimba kumwongera katuke ku next step mukitegeera so bwabeera nga akomye ewaka nga ayagala kasolo muteere waazine akute shiba yabagamba agenda kukose bwagenda nga kukose tagenda nakuddambya kuwanka wanka Mudi awo oyombo ng'angalambo simanyi omusajja ayenda naye nga ne bwakomawo ekitooto muteerawo magulu ayagala yakola atya mulekerawo okuba mma toma musajja kasolo guno omubiri gwo gw'olina wano si gugwo gugwe ogugwo gwe gugwo okitegeera mukwano so toma musajja kasolo wakomawo muwe muweeko Buli omu starving obeera nga mutuma okuzina ebbali banaye mubaweepo temubalumya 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 okitegeera nakira mbeere bakyala abawumma musajja wabeera mu kisenge ng'akukabala sikina beera n'akabugumu byonna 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 vidiyo eyo nagiteekayo dda vidiyo gyeri omukyala awuma abeera atya mbuliri beera ne waaka okitegeera abasajja baakoowa takyalina budde bugbeere ali akola ssente ate alina okukomawo nawe akulaga engeri gye bakolamu omukwana you stupid si alina okujigiriza ekyo olina okwefaako ng'omukazi jangu ku youtube channel wange channel yange laba obuntu yiga akomewo nga stressi gogenda okugimugjako balansinga eryato ayina bigaane Netweberiremu abantu bano batukolerera naffe in return we have to pay back nga munnawo obeera naye mbuliri amatira ekirala kiri bwe kiti bebi wange bw'obeera ng'okimanyi nti musajja w'omuwagizi wa mupiira sweetheart omusajja w'abeera nga muwagizi wa mupiira ajja nno nakuleka waatambula agende kasato kyusa mu nkolayo omusajja omanya nti time yakulaba mupiira tambula oveewo unless if you're football fan bw'obeera nga towagira mupiira muleka anyumirwe soka okitegeera they don't want to be disturbed if you don't know omusajja wabalaba omupiira tojja na biboozi byo toleta mboozi buddo bwo kubanga batajja nakuwuliriza newe tayinza nakola mukwano naawe nga mu budde bwakulaba mupiira amulaika alaba omupiira kozi omwongo tebugenda kubeera kugwe ne bwomukako okukola akaboozi naye mukatandike obwoka okugenda kuba ku mupiira omusajja wabeera nga mulabi wa mupiira sirika muleka anyumirwe soka it is just 2 hours give him that time let him watch his soccer in peace tukinyiza abasajja by the way very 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 much if you don't know ekirala obudde buba bwakwebaka obudde buba bwakwebaka omusajja muleke yeebake wabeera nga amaze okukuzinayo satisfied okay saawa ziri munaana abamu olusaa ziba munaana mwenda budde bwakwebaka munaina shift ku makya otandika omuzuukusa baby I'm not feeling sleepy no baby baby kino sweetheart wabanga owuli yonna kyoyagala okugamba omusajja kimugambe tugeza muli ku dining oba muyingidde obuliri muli mu kapiro talk he's active tanaba kwebaka munyumize buli kimu kyoyagala omunyumiza but if he's sleeping wabanga yeebase this man go through a lot during the day
waba akomyonga budde bwakwebaka, let him sleep. The moment you see him laying down like this, don't talk. Okitegeera aba yakuwadde obudde, waba yakuwadde obudde n'otabukozesa kwogera ky'obadde olina mugamba. You wait till the next day in the morning, you tell him obudde oba bwakwebaka muleke yebake munno. Okitegeera baby? Ebyaleero byebyo bannange, ebintu ebimu mubikola nga temumanyi, ebintu ebimu tubikola nga tumanyi, naye nga really biba binyiza abaami baffe, bibanyiza bambi, bibanyiza mbiddamu. Omusajja wabeera nga budde bwakwebaka tomuzuukusa. Omusajja obudde bubeera nga bwakola mupiira mulekaala w'omupiira. Bw'omusajja womanyi nti eno si muyiye, giveeko togikwatako. Okitegeera sweet? Bw'obeera ng'okimanyi nti omusajja wo ayagala okulya, mufumbire emmere. Teri musajja atayagala kulya. Okitegeera sweet? Bw'oba omusanze n'omukyala yenna ku kkubo, kakkana genda ewaka, fumba kacayi nywa. Nfuna mubeere bayonjo, olongoose ewaka, ate n'ekirala temuba mma. Byaleero byebyo, nja kubalaba in my next video. Mubeere bulungi, bye bye. Mubeere bulungi, I love you so much, please subscribe.